Nchikirira abachara abakampara regioni mujena assembly Uganda Muslim Supreme Council. Enyabo. Allahu Akbar. Twakafuru mamu Kooti wenjogerera twakafuru mamu Kooti. Eh. Ngerivude mu Kooti. Aha. Kubanga Kooti yali ya wa order endala ino order jabali bawa nga yali ya naku satu. Imiriza bimwako lile gangu. Otio. So order ya yavude kwa ya wede ho. Yabiyako lewa vya nebe na resolution zizo naze tuwako le gangu. Zino kugenda mu maso nga zikola. Kooti bwe gambie. Zino kugenda mu maso nga bwe zikola kubanga kundi kundi ya kwenye lechi. Ode we, ya wede ko. Hmm. So cheche chibade mu Kooti. Kati umulamuzi chabade. Yabisigade umulamuzi abade mu. Obamu ita judge mchala justice. Subhanallah. Manyangera bide. Kari chitegezo umulamuzi ono akiriziganyiza n'ebyakolebwa gangu. Umulamuzi akiriziganyiza n'ebyakolebwa gangu na agama tina however gundi ku gira bebade bagambia basa ba Kooti. Hei. Na agamba ja kubanga we sara uye on not. Mwana haba funyo hude. Na yenga as per now we chidi wanti order kwete standinga ila resolution zezava tutino kubele za mu maso nga zikola chingazita ambula chitegeza kati akakasi zanti Sheikh Abdallah Semambo ya acting mufti walero mutere vunti rane gneseka abadde mufti Sheikh Shabani Ramadhani Mubajje ya gobe kwa mateka nti kati bagami nti okumali mezi mkaga mbamboliri zako Kooti chikiriza mutere kwa resolution nize zikiriza ebikiriza kakati nteka teka chize mulina kati ngamwe ba memba jina assembly abatu nteka teka je mulina che chidako chidako Essaawa zino tubade tugenda ku masjidi sudiki wali Emengo na tugenda kubanga tubukiriza his eminence Sheikh Ibrahim Abdallah Semambo kubanga agenda kubanga ali kutua kulambula chi kulambula basilamu be so tugenda kubanga tumusinkana awo omugenda musisinkana we tugenda musisinkana olwaleero era we tuli abasinga bagenze kwa bali ku Kooti wanonape tuli mukugenda awo akati nti Sheikh Semambo di dwa subi Kooti gambi do kumutu za mu ofisi oba mufti echo chafe chigenda kutwala mateka unabwe gata ambula kubanga Kooti siye sajida woje na assembly Kooti siye sajida woje na assembly kusonge yo kubanga katichina kutambula nga constitution wele ya Uganda Muslim Supreme Council katibu mwama lilizo kuvenda jena assembly banga jena assembly kwe banga kwe ya londa Sheikh Guni kwe ya londa his eminence Sheikh Abdallah Semambo Wenyini atero ya inakubanga liya asekinga immediate shi wakubela nga ayingira office so tulimu ntege kukulaba nga ayingira kuchitebe Mwiseka Abdallah Semambo very soon sire yana sire Abdallah Semambo kakati tulimu ntege katuja kuba tubategeza process bumave gangu checha dako mpapura waluo chibaita URSB kuteka mpapa nabazi kwa nako stampo kakasa ibi mkoze mateka bini mitiye mwari agenda yoda mwari kola da ebetuwa mikola dhari yonna kakati saidi ya Supreme Council ya mufti Sheikh Shabani Ramadhani Mubajje ebaddewo chimbela chie ebaddewo ulivanyi marakoto kusala tugeze saidi liendala saidi liendala eranga we chiri banaye babaddewo kunyokofu anyokoze nyona enga fekufe abadi kugundi ya abasilamu ya obusilamu abagalizo obusilamu na abasilamu kubadde musanyu ngolo of course boba la gaba kola chi aba councils ya baba deba zenga bandi njibala kukuba nti baba banyogoze nti banyogoze kubanga baru wanya nyonga bala gambwa ambu ate order ya wedeko bala baga langu bala ubongere order order ya badi soboka vyo nane vita soboka order ya badi ya wedeko na vita soboka order ya badi ya wedeko di ode wedeko kwa kolero chitegeza nti umunamuza ageza kukura nti ode tina kwa kuna asalu musangu wanji kati chitegeza chida kukutwara Sheikh Abdallah Semambo kusubi mkaso cherevu chida kukubera nga resolution zibachi zitekewa mkola zitekewa mkola era neba zaba naye neba zaba memba wa jena assembly bona wana jena assembly liwoku wa basilamu
nabaza n'abasiraamu bonna kubanga abasiraamu bonna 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 mu nsonda ez'enjawulo mu region ez'ekkumi eza Uganda ezikola gundi ezikola Uganda Muslim Supreme Council okukaaba kwabwe bonna bonna kubadde nti ekizibu nga balaba yaani yeseeka gundi obadde Mufti Seeka Shaban Mubajje ate ng'ekyo General Assembly yakikoze kiyakibakoledde so nebaza nnyo bamemba ba General Assembly badisikaze ab'enjawulo abatannaba kujja on board tubagamba nti bajje on board babeere nga bamobilizinga abasiraamu banaye obusiraamu butambule obusiraamu bufiiriddwa nnyo obusiraamu bukakanyiziddwa nnyo tulina okubeera ng'eneddiini eddamu okukola ki okuyimusibwa okununulwa so tukoze ogwaffe nga bamemba ba General Assembly era twebaza abasiraamu abatuteekamu gundi abatuteekamu obwesigwa obwo nga balaba tukoze ki tukoze okusinziira ku gundi waabwe bye baali batusuubiramu okutambula ona lebo zaika wanjisebo nti ng'oggyeko ekyokulonda acting Mufti Sheikh Abdallah Ssemambo lumaali gango ate biki ebirala bimwateesaako lumaali gango ani gango twalonda twagoba twayimiriza gundi Seeka Shaban Mubajje kubwa Mufti netulonda His Eminence Sheikh Abdallah Tamusuza Ssemambo netuyimiriza ne yali chairman Rubega professor Rubega netulonda chairman wa General Assembly netulonda wo chairman ow'ekiseera nga ayitibwa honorable Isagule netulonda n'akakiiko akagenda okulondoola ensonga zino commission of inquiry netukalonderako abantu kumi n'omu netulonda ne executive netubaawo n'ebintu ebirala bye twakola ki bye twatereeza mu constitution ba constitution yaffe yali eyina obuzibu obw'enjawulo so byebyo mubumpimpi ebyakolebwa naye katono nnyo kano wadde Mufti onabaddeko Sheikh Mubajje mwaga muhimiriza emyezi mukaga gwe ina esubi nti Mufti Mubajje aniza okudda mu maaso nga kubuliza kuwedde kuba Mufti okunoonyereza nga kuwedde kubanga okunoonyereza tekugenda kutawanya nnyo nnyo basiraamu kubanga ebisinga obungi biri evident kibbe obujulizi obuyitirivu bwetwandiyise mu gundi mu lulimi lw'amateeka obuli aggravated bujulizi sikiwa nti alina chansi yonna ebanga ekomawo mu gundi mu buweereza kigeze yagenze biwedde agenze muteeke mu duwaza mmwe awa owekitiibwa amugumye kubanga wakitiibwa Nabbi Sallallahu Alaihi Wasallam yatugamba abantu ba mirundi ebiri okubateeka ennyo mu duwaza ffe wasooka omuntu abadde alina ssente Allah n'azimuggyako wamudduwa n'omuntu omulala nga abadde alina obukulembeze wakitiibwa Allah n'abumuggyako aba yeetaaga edduwa zaffe tumuteeke mu dduwa tumukansolinge bulungi omusajja akole ki agira abasiraamu olw'obulungi bw'abasiraamu ekigambo ekisembayo nkusibule ekigambo ekisembayo ngera nyongera kwebaza bannamba ba General Assembly olw'okuyimirira okwo kwe bayimirira kubanga tebibadde byangu okuyimirira kwe bayimirira era nga tugamba tuyimirire ddala mpaka ng'ensonga zino zonna resolutionsi zonna baziteekeddwa mu nkola ebaza nnyo era njozaayo zaane His Eminence Abdallah Ssemambo muyozayoza okubanga yazze mu kimu buweereza buno tusaba abo ow'ekitiibwa amukozese amugayidinge n'abakulembeze abalala bonna betwalonze tusaba owekitiibwa Allah abakozese abagayidinge munaffe tukuyanziza nnyo okuba nti otuwadde ebigenda maaso ku kooti n'ebadde ku kooti nange nsimya nnyo okubanga musazeewo okumpuliriza.